ojja kulaba nga byakyewunyo era mungu ampa obulamu obulungi mu nsi muno. Kubanga byange nze sirina buli kintu kyonna kye ntuuseeko sikirinaako magezi wabula mungu yakinkolera. Mungu yakinkolera. Kakati omusajja n'ampa ne bampa scholarship. Omulembe ogondoza obote yaliko. Yali agenda kuvaako. Nze passport yange bagikolera mu ssaawa emu. Ngewedde. Mutani wa matomo. Allahu akbar. Esa weji. Ebo. Ngaba yewedde bajinde sa sali nayo ndo batwala butwazi bufananyi. Ne uje kugira nga tata agere senti passport iyo. Ku lokutano mugenda. Yetugenda ntugirinya tuva bugerere ntugenda Entebbe. Sawa mwendo gwe kiro Egypt anti tambula kiro. Oruka ningdabo we ulira kati ayaya ngolo si chetegera burundi otiko kubanga wali waingira nokutogena kunyonyi wesu nako nokwesu alla webaka oyinzo tewebaka olonchali bwana mutoto tu tewebaka olya wo boga ba waburu ba wache benyonyi fana netya kati wo wafani mama banyoko baganda bo bakuwerekedde etali bivuga bakutwala Entebbe abantu ne bakungana abamuzeyi bani bonna basinga bafudde bambi ne bakungana era tata wange wangambira yangambira Entebbe nga ninyo manyi babakiriza ngedda aha bakubire ko nangamba nti mtabani ogenze na ye sirimanyo boli nsanga na yegendo osome era wallahi samusanga Ugeze kusumina miyake meka. Miyaka je misiri, je jepti. Sikuwa kulimba, ntino manye miyaka jogendo kusumira. Toiwa kulimba, elia wa sumire kubi, elia wa sumire abidi, elia wa sumire kubine tano, elia wa sumire msambu, nzena sumire satu. Ngulu sumire. Naenda li Islamic law. Sharia law. Kaduli lawya. Nsobula. Kakati. Sokengene baso kenzile iko mabega katono. Dakie mabega. Owulide. Kakati butufu na scholarship bakadde bange ba ngabo otegedde nnyonyi tugenze tata wanga sibulaga nti weraba ne togenda kunsanga ngalinga kitegedde nsigena musanga. Kati ngene misiri emisiri teri kuumula. Teri kudda wako kujja kongo ina sentezo. Ero abantu bagenda na abisomeyi mwazhari university joraba na kunkumana emyaka 10 naji ngatakomiya uko Uganda. Ne kati wengine emisiri nsoma emyaka 3 mbandi yao nalina na saba waloba muganda wange mkwano gwange yasomanga e Madina ne kwata gundi zange certificate zange za senior 6 bichi ne bimu antigenda onsabirake iyo Saudi Arabia nali ndiyao mwako kusatu ngate gunagwako bulungi ngabankubire simu nti ufunye scholarship eyokubiri Ojo somere Madina. Allah. Obanga avudde mu oba mu kiki okunda mu jana ya okunsi. Pulira. Allahu akbar. Olinganze yabichi ku mambogo. Aha. Nguka no yigira. Olid, nanti bakuwa de scholarship okuve okunda wa ogende ode Madina nti la ilaha illallah. Jukira nine nakuyata ata yafa. Yafa ndi Egypt. Ngana kamala yendoza omwaka gagumu ne kitundu. Nenga njagala okudde Uganda nenga tosobola. Nsijukira nti singa gatibaina sente. Toina sente ojja kuzijja nti kankwate sente nkoleki. Okujja kongo osaba tiketi yo. Esemba yo nga tojja kudda. Kakati bwe bijja scholarship bwe njifuna ne babimpeerezaako. Olono tukozesa boxi na gundi zino. Poster. P.O. boxi. Simu tezinaba kubera bulungi. Tezinaba kujja bulungi. Bampa de scholarship nzize nkomyeo nasaba ne banta ne nkomawa ne Uganda kubanga era scholarship yali wano ne ticket buli kibunga bili wano hayo chance yali amanyi okomawo keka Allah olonsanga Mungu ansasira nsanga eduwa ya muzeye yomwaka bagenda jisoma ne tukira omubantu maziga tugaka byete ninga ne ngamba alhamdulillah rabbil alamin fa basalamu letu nacha tugamba ekyo nga kigwa nako nga zituka nga njulikira Egypt nga njukira Saudi Arabia nga ngenda nga tandika te buto oli the first year nga soma natuka leti nakere wa mwoku tuka nesanga okusoma kukozechi kugenze waliwo bobo tuseleti ngo waisewe bangako Teba kuingiliza yomi university mtelevu. Baine ba kusoko kusa. Mkutendika mulimi. Ulide. No soko vila umuaka muramba. Oli ya sente zaabwe. Baliba gaga.
Ulidde uliya sentisa ebakulisa abakunywesa bakuwa no musala buli mwezi. Ulidde ne maro mwaka mulamba ngandi yao. Kati wengu mwaka gwako ne tuyingira university tandika okusoma ne nsoma emyaka ena gye myaka etaano n'ekitundu gye namala e Saudi Arabia. Saudi Arabia. Uvayo ngoli Sheikh. Mvayo ngandi Sheikh. Owa diguli omujuvu. Olimi olwalabo ofuwa lufuwe. Sibi akusala busazi. Ufuwa lufuwe. Abala manyu kusali. Zaswala basi manyu ulumi. Ufuwa lufuwe. Na umu gamanti ngambira Sserugga takira nyoko macha. Oba nsalira kuchitenje echo. Wallahi kitofu byonna byonna. Kaliboda kuno notanika obuweleza wa mukama. Kakati wenzira kuno. Nze ebyange nga bwe nkugambye. Nali nkyali mu ssomero ne nfuna omulimu. Ani akukuwa? Abawarabu. Eri. Baba naye nga bali kolera wano. Bakolera wano ekibiina ekyo bakiyitanga Madina International. Ne bampa omulimu ne nkoma wano ne ntandika okukola nabo. Nga nkomyo wano nga bwe nkola ebyange eby'emizikiti n'ebirala naye nga nkola na Madina International. Natambula nnyo Uganda yonna gimalawo. Mizikiti kulabirira babeetaavu kusomesa kukola ki basiraamu bapya bwe batyo otukota kubanze nze Guggwa gwe mmanyi kati ngenda okumulabanga ninebuze yava yatandika atya amanyi yagajjawa sijja kugera amanyi agamwe ne mulinga abasajja babiri oba basatu nga sibasanze ku mukolo guliko basiraamu mbiranga atawera bulungi otuukoto okufuna amanyi ako kakati agoba sheka kati mukama bwakutadde mu weyagaliramu nga bwe nkugambye nti inna allaha yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha katonda asitula oyo gw'abayagadde akyennakkakkanya gw'abayagadde era nze ngamba bannanga abatulaba abalungi abatulaba nti omuntu yenna Allah gwawadde n'afuna ekintu tokwatanga mu nnyindo Katonda bwatyo bwagera kuba basheke tuli bangi tuwera n'emitwalo owulidde neno laba nti mu basheke kumi abasooka ono mwali ono mwali oli nasoma naye n'etawulikika oyo Katonda bwatyo bwabakoze ki bwabakikoze n'okusaba ennyo Allah mukama Katonda n'obuntu bulamu. Obuntu bulamu Sserugga kikulu. Okubeera nti okolagana n'abantu bonna nze nga baagambye nti katukwate ku Guggwa abakulisitaayo basinga okulwana. Nga bankutteko. Kuba nkolagana nabo enkolagana ya taata gye yakolagana nabo nange nagitwala maaso. Nze ni musajja ayagala nnyo abakulisitaayo. Abagagga b'omu Kampala bano bakwagala n'abakulisitaayo basinga obungi. Naye nze seeka waabwe. Buganda twezimbe ere kifananyo yakiraba nganye ne kaba ne katikiro kiri wana owulidde kikino kye joyunda owulidde ekifananyo cha fechi mwana wangu lita kamera owulidde Buganda twezimbe nzo omuku ba shekhe bebalo nanti wange jangu tubere fina era ndi mukwano nnyo gwa katikiro era bo yogera kuchigama ekikwata ku Guggwa ganti a oyo msajja wange mugireki ekyo leta muri wesha akenda bo muleke kakati okwana emikwana ere mirala nze siri wagundi yokka owulidde kakati awuline unani on speaker mchala kadaga wa musanga wa ya rabbi emikoro emikoro tubera na mingi odaba ni bwana mtu naye ndi msajja ayiya atayagala abantu atategeera nze olabanga nesibye ku kintu omanya nti alhamdulillah kirimu omulamwa waliwo ensonga simalaga pala bupazi omanya nti waliwo ki waliwo ensonga enkuru kye kyokuyiga no emiku byokuyiga mikwano bya mbagenyi boluku wala ya mungu kakati ate senkagale uno senkagalarwa ono obo yagala munanga atulaba oba toyagala ono mfanfe wange mfa is my best is one of my best friends utandika utu kumanya musa mama nyabo sibyangu era ono gola ba musabira mungu ajira mutukumira ngerali ebimukwatako okumukumanga erali muntebe mwali aberemu Katonda ye nze ngamba abaana Adamu tuleme Katonda mumanyako bimu ebimu